waliwo yaŋŋambye nti naye batugambire ku bantu babita butya buno bwa ssente akuwa ekirabo nga kya ssente aga nti ekyo ekikolwa kituufu ekiriwa nkuwa ekirabo oba kya birthday oba kirabo kya girlfriend wa boyfriend wange nenkwata obusente nembuzinga nembukolamu akamuli nze nkuwa ngolaba akamuli ka kiragala konna kapya oba kuliko bwa 10 nga bupya oba mutwalo oba 5 oyo nomulala nakuleetera akamuli nenga konna kaliko ssente weero bwe kibanga kyekisanyusa ebisanyusa omuwala yenga kyekimusanyusa okulaba akamuli ako akasente kiba kirungi naye abawala entanda gye naali badde mbagamba nabo ekyo kijja kubalaga nti muwugulwa ssente omusajja weesinga kwesiga mutima gwe gwakulaga ogw'obuntu naye kati bino ebyokungulu biba biraga nti naawe ssente ziyinza okutwala ekimuli kisigaleyo nga kimuli ekimuli is a symbol of natural love. Natural love, symbol ya natural love ereva mu nature. Ekimuli bakinoga ku ttale bakinoga mu nnimiro tebakidecoratinga na ssente kiba kya ssente tolowooza nti abazungu abagaba ebimuli ssente ze ziba zibabuze let that natural love for you be symbolized in natural form. Ssente is not natural form. Ssente it is artificial. Don't make your love be artificial. Let it be natural. Bidemu? Mukidemu ekyo. Ekimuli tebakiruka mu ssente. Ekimuli kimera kiri natural. Ekimuli kisymbolizing love. That love ebeera symbolized ebeeraga nti eri natural si njinge ng'ekimuli bwe kiri. Era byawundibwa bwebyo kulaga mukwano ne Katonda gwatulinako ku nsi. Kakati ebyo temubisymbolizinga na ssente. Mu ssente oba tosymbolizinga natural love oba osymbolizinga artificial love.